wakomadde okusabako sanje wedde nashiba tulimba eri gye mwaka mugenda wakoma okusaba kasatu ava ku foundation tewaddayo kusaba nsabira waka mu nyumba lwaki nyabo saki wajerabira weeri ntyayo nasonga mbeera omu wakomadde okusaba kose ku Friday lwagaje muli kulimba asi ku Friday ku ssomero wakomadde okusabako nyabo wakutana kujuma bagala ntuba bwe tuti lwaki wemwadde ewaka mwalekerawo okusaba ate nga kufa Nantako mutikiti. Osaba. Lwaki towaliriza batu? Namukapa. Wala. Laira. Wala. Yatako kanti chache eriwa. Stani yatuyola dda. Naye lwaki wetwava ku foundation eri ne mudde ewaka lwaki temwaddamu kusaba? Anko byali binyuma nga ne baddani kwe bali kagendo katambula ng'olaba muwera. Ye Katonda awulira omuntu omwomu tawulira kagendo. Kubanga buli muwama muntu bw'asaba Katonda amusaba bizibu byabiwonye. Ata bw'osaba annange. Balamusizaako nnyo abatulaba n'abatuwuliriza. Amannya nze Tumwebaze Daniel. Olunaku lwa leero tubadde tuli awo nga tukyalirwa baganda baffe twaleka eri eruwafu nga batukyaliddeko eno ewakuleekaana. Tuli basanyufu nnyo okubalabako. Mavini, Namu, Nashiba, Sala bonna bazze. Tuli basanyufu nnyo wadde nga abantu mawaneeno ye Mitani Rabongo Charity Foundation yentuma waneeno abaana 17 betaaga $5,10,000 okudda ku ssomero. Tukusaba otukwatireko kyonna ky'oyina. Mukama ajja kikuwera omukisa era ensigo gy'otuula ey'ensi Mukama ajja kikubalira empeera yo ajja gigaziya. Tubanirizaako nnyo nga bwe mutulaba wano mulimu abakulembeze n'abayigirizibwa era okuva ku bakulembeze gyekuumireko olunaku lwaleero tugenda banyumirizaamu obulamu bwabwe bubadde butya eri gye babadde banyumirwayo batya ye lwe twabalekaayo kiki ekyaddako naffe tubabuulire eddembe lye tufunye eno temuli kulimba era omutwala alimba tumugjawo kazinda straight kati tandika je baliko nyabo nawe gye waleko se amaya nyabo nabago matha mukisa wakobadde okusabako nyabo semani je baliko sebo ali obulamu bugamba kisebo obulamu buli butya uza alina obiddamu alina obuyiga obiddamu wakomadde okusabako sebo kumande wasaba je baliko sebo kyuka tobuzaabuza kyuka booti gako kadeke je baliko sebo kale amanya sebo Ajvani kwagala wakomadde okusabako sebo Sunday
Jaba ko sebo. Kali sebo naje wale. Amanya sebo. Amanya tumubaze Daniel. Akoma dio kusaba ko sebo. Nze nakomye leero okusabako. Akomye leero sawa 2 emabega. Sako tulewa. Jangu gendo twali mu VIP nyabo. Kubanga ansa zono. Jaba ko nyabo. Kali sebo. Amanya nyabo. Nashiba nambwele. Akoma dio kusaba ko. Sanje wedde. Nashiba tulimba. Lije mwaka mugenda. Wakoma okusaba. Kasatu ava ku foundation tewaddayo kusaba. Nsabira waka mu nyumba. Lwaki nyabo? Lwaki nyabo? Lwaki osabira waka? Saki wajerabira weeri? Ntyayo nasonga mbeera omu. Ate nga oline Nam, oline Matthew, oline Martha. Bagaana. Genda wali mu VIP jangu nyabo. Jangu nyabo yaseredde. Jaba ko nyabo. Kale sebo. Amanya nyabo. Namukasa wini. Wakoma dio kusaba ko nyabo. Sijjukira. Yogana okusaba nyabo. Nze nsabira waka. Ekyo kutasaba. Katonda yamubonereza okukata kumenyekeko. Naye lwaki we twava ku foundation eri ne mudde waka? Lwaki temwaddamu kusaba? Anko byali binyuma nga ne baddani kwe bali kagendo katambula ng'olaba muwera. Naye Katonda awulira omuntu omwomu tawulira kagendo. Kubanga buli muwama muntu bw'asaba Katonda amusaba bizibu byabiwonye. Ata bw'osaba annange. Soko je sebo. Ejo aliko sebo. Kale najo baliko sebo. We bali kulunda. Kale. We bali kuzaala. We bali kuzaala. Kale. Kozo mwana bamitani. Iso. Kapa. Iso. Iso wamujja. Wamulonda. Sinze ya mulonda. Mata nena shiba beba mulonda. Nomuwamba. Kati uwo. Wakoma dio kusaba ko se. Ku Friday. Lagaje muri kulimba Friday. Asi ku Friday ku somero ngama Friday ku somero. Musaba ku somero Friday. Ani reading okusaba. Mama Yokana. Olumuba tita beba tusabisa. Ekiba kikuyita awalira. Oyawalira naye olimba tojja kuwalira. Jawe ko nyabo. Tulaba mu VIP. Genda kusanyabo. Wakoma dio kusaba ko nyabo. Wakautana. Kujuma. Baga yantu babwetuti. Lwaki we mwadde waka mwalekerawo okusaba ate nga kufa Njakumujikiti. osaba lwaki towaliriza batu Namukapa. Wala. layira Wala. yatandika ogaa nti kyaki eriwa sitaani yatuyoola dda Wala. Marvin kati empale yo izaalaze wange oyambadde empale ennene sooka ojja wantulabe empale ennene enyimpi naye ate ekoma eri empale ziriwa zayononeka ziddugala ani akwoleza gweyoereza jangu wano gweyoereza
So gendo olete kibera kiri wali. Done. Owa. Soko je Nashiba. Tawade ku gundi ya kusaba. Nashiba tula bwono. Tajango tulo wano Nashiba. Nashiba. Lwaki temukyasa? Danja ononyezemu obugoye muno butuuka gundi. Wa mulimu obumutuuka. Waliwo engoye twazigaba engoye endala. Twazigabirawo. Twazigaba mu kyalisito. Naye mulimu ezinamutuuka. Kuba ndaba ene gundi gyalimu eri Bulaya. Tebunakula. Soko tunoonyemu mpampo. Soko je wano Namukasa. Buno wakasa ayina engoye. Baja atuwe gundi Marvin kuba kasi twamu. Oba Marvin tumuwe kino ekiteeteeyi. Katonera. Nako tekanakula. Naye wayinza okuba ninamu gundi muli mu kibox engoye endala. Era so ojiro otunyumiza story ya Job gye mwayize ku kyaki leero. Njiji. Zinyumiza abantu. Anji? Job was a righteous man. Job did what in the Bible? Job Did what in the Bible? Job was a righteous man. Kali kanyumya story okuva mu ntandikwa mpaka wekoma. Waliwo omusajja bali bamuyita Job. Job yalina abaana ng'alina ebisolo.